Mr. Sosa, Chibozi Bozi. Anti gwa Chibozi Bozi. Mwami Sosa Mukama wa favors we osibyo teyo. Banange Sosa mo family muje baleke mirimu. Mukama wa kumi atya. Kati yali 2012. Ewa feyo jetuwa kulira saidize uobu lenzi wenyizo kome chitundu sinyizo utachogira na saidize uobu lenzi. Tuwe ya galamika, igai ya jana nkwana. Tuwari kubiaro vieri nani ride. Na yenga ze stera bela mchalo ngenda yu olide. By then narimu senior 2, yenga narimu senior 4. Na yenga letusoma kusumero lierimu, just kucharunga umanyo wavupu kawajako mkatauni yao, newaverao, katuwe ya ndavya natandiko kwe ya gala. Netudayo kusumipanda inetuwe ya gala nega, inga wetuwe la mkulide tuwe la wako. Haonetuka msini ya 4, ngate ya maze, yari ya mazeko sini ya 6, yes. Haonetuwe sisi kanoro nzuzeye wa mama, wali naringa mba sister bangi, ba brother bangi, ba kuru nzela ziboni ya semba yukati. Navira nyomu ba mubo. Atenga bali mchibuga katinge wa mama ngenda for some holidays. Ngatwe meeting abanaye twe yagala ne gai ebisera byetwabera na byenabera ko eyo Mr. Sozi twe yagala ebisoka ne bisembayo ngangira ne nyinda naye bajja kunsonywa sijja kuogera linya lya gai naye bagai omanyi ku kitundu ng'ebitundu babimanyi ntindo naye mu family y'aba abantu nga bavu ekyamazima nga baavu ebisooka ate ebisembayo nga n'abantu bonna babamanyi nti nno baavu bwe bakitegeera maama n'angamba abana eyo famire nedda famire enjavu nawo balaba biki ng'omanyi ekyalo ekibeera abantu mubeera mwemanyi ab'ebyalo banaye famire ekyamazima nga nange osobola okiraba nti nno famire enjavu bete tenkanyizaawo bazadde baabwe ne bazimba yaawe ennyumba ya broker by then baalina bya yattaka ng'ebyalo byonna bikulaakulanye naye nga bo bakyaliwe batyo naye ndowooza nabo ne beevaamu ne bafunamu naye bali bagayi baalinga balungi bannaye bagayi ba black bali baddugavu naye nga bagayi balungi owange nga yes ng'owange endabira ddala nga mulungi kuba buli omu abeera asinga ku munne naye baali babiri lumu nagenda ye waabwe omanyi abalenzi akakayumba kiboke baabalekera abaali babiri abakulu lumu ngendayo tutuula ku buliri tubeera okwo tewali kye tukola fena nze nga nze nalifala ntuuka okusiibula nti munnaye kangende maama biki biki bannange twatuula ne tukaabanga bazoro buli omu tayagala siibula munne netubeera nga bazolo netubeera okwo netukaaba naye omukwano guno era bannaye abaana abawala omukwano mubeera mukwano n'olowooza oba temwekyawe na muntu ffe akaakaseera twali tugenda kukola ensobi ey'okubeera nga kyebayita batya okutta omukago teri kukyawa munne naye simanyi mukama we yatuyamba nga tutegese bulungi ekirita biki biki omukwano omuyitirivu nga tugenda kutta omukago n'oyo omwana mulenzi mukama simanyi ngeri awo oba kyajja kitya bulaatha we yakomawo najja n'akonkona neva ekyo ne tukisazaamu bannaye tutambudde nzunzeewa tubaddewo naye nga twerina tubeerakokko katini naye bwe tutyo naye ng'omukwano gwaffe gusigalawo kiseera kituuka tweyagala ngaawo no tweyita bebi ampita bebi muyita hani ampita bebi muyita hani tutambudde gutuzunziza tugenzeeyo miti yana ekitundu kankyogere tubaddeyo omukwano gutuzunzizeyo nabeerayo k'ekiseera kubaawo wetwabeererawo netwawukanamu neŋŋenda ku ssomero nensoma nemmaliriza neŋŋenda ku college ku teacher nensoma teaching netubeerawo naye nga twemiti nga tweyita hani bebi olu bannange omukwano guli
umukwano gwatu tusa ne gututwala mu kibira ne tubera ko mu kibira mwana story njibusa bu njibuka buka muko ngeri kanjibuke buke muko kudachitezi ze watu wa recording irako omukwano ne gututwala ko mu kibira Banaye ne tweyagala ndigayi ne tukubaye ettundu baali ne tubeereyo ne tubeereyo ebyokusomesa Mukama taata tusaasire ebyokusomesa olw'omusoosa mbivuddeko namaliriza bulungi Mukama onsonyiwe ekyamazima namufuna mukono olubuto olubuto ne tulugyamu era ffembi banaye ng'omukwano weeguli omuyitirivu anti kati nze nga ntya maama Mama n'agamba batya nze mulinga simugamba kitufu naye nga mugamba maama nawe obimanyi twagira bwetu ne bwetu kyamazima Mukama asonyiwa olubuto ne tulugyamu banange tweyagala ne gayi ebisooka ate ebisembayo hani bebi hani nga wonna ne wetubeera mu bantu nga tebikyatuswaza ng'ebyo bye tweyita okumanya guli gwali mukwano ekyamazima nakati ne twesisinkana twa movinga dahon the long distance ya twawula like ebiseera byatuuka nga nkuze ninokola naye eyemitiyana gye twali ne tuvaayo ne tukomawo nze nekomawo ewaka ate ye n'afuna naye gy'alaga awo ne tubeerawo long distance ne twawula nze nefuna essomero nensomesa Long distance ya twawula ne twawulira ddala for good nga tetuyombye tetukoze ki naye we twesisinkana tweyita nayikuyita mu bantu ng'aleekaana bebi owuli mpulira ddoboozi ogenda okyuka nga ye tukyeyita bebi hani naye ebyomukwano byavaawo era twasigala nga ba friends kati kuba ye ya movinga dahon nange ne movinga on ndi mukyala mufumbo owempete yafuna omusikya omwami n'omwana wa fomu naye story yo kati ndikukyeyo najja kukyeyo by then kati najja kukyeyo naye ne wetubeera twesisinkanye oba public oba ki eryo erinnya lyasigalayo buli omutayita munne erinnya lye hani bebi naye waliwo ebistories ebimu byenjijja mpuliriza Nenjijukira story ya gayo yo wetwali fenda banange ng'omukwano mutusaza mukabo ka wetwe mbitinga konga kucharuko nabatandisa okukimanya nti gundi ye yagala ne gundi ewaabwe nga bakimanyi ewaffe nga bakimanyi kyokka maama wange nga omanyi abantu be batiisa amaaso abantu ab'obuvunaanyizibwa abakyala abakulu ab'obuvunaanyizibwa naye ng'awulira ennaku tayina kyakola yantuuza n'ambuulirira neŋŋaana ewaffe tebatusalirawo basajja nigwe ogenda kwagala gw'osiimye banaye maama yagamba n'agamba kansabe katonda yakola okwagala kwe era kirabika essaala za maama ze zaakola okwagala kwe ne twawukana mu mbeera bw'etyo naye nga embeera eyatwawula yali ya long distance ab'emikwano abali ku long distance sometimes kati ngaffe abali ku byeyo ekyamazima long distance esobola okwawula omuntu naye era neebuuza singa nasigala n'oyo omusajja singa tuliridde kuba famire enjavu naye yennyini kati agezaako okukola byakola bifa byakola bifa buli omu mu famire eryo buli omu agezaako ng'okukola okuvaayo bifa nnyo ate nnyo so bamikwano tuwulirize ng'abazadde baffe bye batugamba abazadde baffe babeerako ne bye bamanyi ebibeera bisobola okututuusa ku buwanguzi so Saudi ndi kati nange ndi mu Saudi njiya naye siyiya nti nnooba kiki ebiseera ebisinga bamu bajja nga baagala okulinnyako ku nnyonya amafuta ago gali gatya ayibaano sozimu famire awe nkomyekyo ky'ekiboozibozi kyange nina bingi engeri simanyi kunyumya munansonyiwa nina bingi ebiboozibozi omu agenda okunyumya n'ojjukira ekiboozi ate ng'okijjukira ku oyo gayi yennyini n'okijjukira mu mbeera emu oba endala may god bless you all mwebale kusheyalinga mwebale kulayikinga
So Zimo Family, YouTube, TikTok, Facebook, May God bless you. Abasalam, assalamu alaikum.